Babagamba banafe abatu is film production z etu is film production z ebatu sako cinema yetugenda okutandika na kulwalero irango line king vj edobozi abantu Manjesti vini ntwa sijira diwebali kukameda Gana yetutandi soluwa liru Lukabe Fredrick producer Najinda Amina producer weni tandiko utandika Bajita akala gani Jetuliko uluwa liru Zinawaga atugenda wibali titanga mpura mpura Baka imuna kiri zanti kina Uganda kia wambi Najinda Aminari Yakula kuchebi fobye tugendo ukulaba Songa ati Lukabe Fredrick Na akula kuchasi kuliputi kati wetu Tandikide Tandikide manange mwanze tone na ye Netoke Bamukute netoke Na ate situka Situka tutugama mwede mwa manye nga wade na galiba Situka Wagu detoke li awandi mulimusibemu Nga mwarese na mugu wagwe gwandiri sivye Musajia atuwa mujimbe yunuka Anuo kitegiranti obudbi chivi Murusuku lwange kati mukwatide murusuku lwange nga beto kana ye musajagwe kukube nkwase bamukwase mpizi lwali zikaba ziringa bubaliya aha mutereze ataba ibabira kuchaluku nga bagala kukuba ne nga tibaina bibakuba subscribing ku channel gwe tutandikire wamu mpizi emisingonye mingere wejitukiro kaba wejityo kati wali bambi ali mukunonyimba Buchi ili wala Wabucha tibakoze Abucha tibakoze Imbali mkuzi no nyeno Agendo kuli lulu yogano yi Tuku kutelero Tuagala oida polisi ebera mula Uwasecho vipira Chicha atono Mubi watoke Amalida matoko ugora wa Mpako ulwalero inagame nino kumkwata Nengamu ulwalero nino kumkwata Yes Ntandi kwa Oline King VJ dobo ziri yaba Tunatilu kubanti ati nkujia kwa stress Tusekemu Tunyumiruemu Nga wetu higa Anobakuba Anobakumia kwa tejinja Nenga alindo tunuleyo Alikuku wengu umutunulide Kadono usumsache ya kula ya gali indako Manuwa kuto umuntu Aso kana abao Kakati Echile tedo bubi kumsiku nebisete bisinga kubula mirimo Kubula senti Kati enewe toke daluwe chibi Walwa meeting today Iyaba na fibabano Bapanga panga bagamba ne emirimu ejiba jibuze tetuulye. Emirimu ejiba jibuze. Aa. Tetuulye. Alaba. Abagamba ababayitawo ne busawo bubi balina sente za faabu. Oyo ali tikdo kuba yali neza foyo. Sente zaabwe baziraba mu nsawo ya muntu mulala. Mukazi watu ayitawo. Ababa agamba umayi tubaze. Misanatuku. Misana Sincha sidisi chiro misana Ngamuna fata andi kukuundira Nuya ina sindi za phone Tikiduku wa ya ini za phone Akasao kari wano kemi ude Kumbe mkwemi ula Owae nyavu Anangi chicha atoba Natrigede robe Jibali Shida Kakati Nidari walina eh Chaka na. Nasemaje? Kakato nasemaje? Ulai kuyagala kati kukwano. Manya bakazi osuru muita nina kama ni kanidi. Je bali. Leta. Leta muno mwe muli ebyafereta. Leta. Bako kusati yakwe ya roze bakumbe. Ono nekwe. Kwe ya sale nsawo. Ajagala. Aji musaza ajagala. Nsawo yange njagala. Nga basoka betwala. Ari ngatuvayo. Ade diseka. Seka ali wano wana umufu kideji lala Hehehe Uwewe Uwai sirika Jendeka kalabe Wamaka Mwana Mwana sime aha unaliose na akumau Sizo Mwana guwa za konga muto Mkugamba genda abano jeba genda koto ya gala Kati mwana baba nubamfu kidabana Kamu chungu niliona Oo Bamu biensawo ya kuma wanyizi Nini unanza tukuligombesha Nao ndiko na wanzi vye liyate nao ndeta kubu kamweze Sima ina kumanyuwa adagi inda wa Sawo Banya we muna mfubuka bakuno Baba mfubuka Mfubuka bakuno njiza no bamba manji we mbalaba ko Batu utensawo ya ngecho kweka Abunja bafu na manya batakura kuno
Ndozo labo kukola chintu chironji. Wabera nga toko lange uwe wabere vivozi vozi uwe wabera matatu uwe wabera chi. Buli omwa wabera suwabera nte guwa mubi. Akati. Haa. Baba yon tudakin. Wena ati munafu abali mmirimu. Banange bidyeri ate byayononese. Tere manga ngapeto. Byayononese. Bawo. Bawo nontamu. Nseje wacha sasanje bane omusajjo ya yagala chi okunswaza. Tambulira wo. Togama anti sakugambye. Togama anti sakugambye gwe. Ho. Ngagenda tulabe. Alabe chi chigenze maso. Eri saidi yo mami. Kumbi. Aha. Banange chichati kubada chigwe nawe ngo oli wano ane ngonja gazati ali wano mene mujabuze emini mujabuze emini mujabuze natano na mujimbe inuka abijimbe inuka aa Nechari wesi watu ukira Nesha Iwe watu ukira Seka teke ni manuwele kukumanga yibabia mchala we Mkua tetu mkube bukufuwa malaka gwira gwira umutu Mkuma mwabia mchala wange mwa wata kura kuno toba manji Kuteke no kumanga mwa wamubia Na yegwe msiru gwe Nienda basi waka tuwe bitu use Yugwe ane mkute Ane mkutama Ane mkutama Katatawa ya yebekaza Ejitufu chari wabu Bade basa tuchali wa mumu ya genzi na hili baka sao ni hinga tuchile kizani divu teba jirimu. Ewe nanga wisha hali hao. Tunaba kugabana. Tunaba kugabana kasao baka sazi. Ni baka huo mlala bali basa tu. Ababi wa genzi chovula atisichi nunji nyoku. Kukuba andurunga wakubia alinzo kusoko kudukirida. Adaso ulo kuwe langa alino mku uli agize. Akanya kugamu mubi ya laika kuteno tu. Haa yada. Yaja Yakoma obu swandi buli nye Vijana wako wako Tutandika butandika ichi na Uganda olwaleero Ne wankuba denga cho bachi na baga tulino sigala nga tulabiza fizika Kubanga atize ziwira nga zitutwala kuchidako Kati umuyisi ubamu kute Ya genzo kuba wa yae na yuni ubamu kuba Na wole ubamu timpula mwe vikonde vimu siwa Ha Ya matikita Ye mwe bangambia ye mwe temunduka Wewe Yae Kati Omukazi bwe yaja bwe yagera omukazi nabuzo omukazi namugamba ye bateke doku babira nabo yakoma wabatabukite kati bamba nyalaye kola bako naye kwengenda ku kubakati buku ya kagira kakukumira kawo nga wetuja naye njabakuba musaga Wanangi Umanyo kwe kukuma Kwa ukana no kwe kweka Bakutewa, balazewa, bakenzewa Mubanda gini le Uli Yaita, ina ye Nunga tibale ikakutuka yo Nunga tibale Subuhana Allah Naenja bafuna Yonaje bakutene we muna agena Wampozi musengu kwe musengu sikucharu Nja bafuna ambuzi mwe He Agenze Umuyayo buswandi ngaba dina unji Mwana anjubisiza nilizili angiri eliso Anjubisiza Agenze Gaja wabeyo Ngabaja wasoke wabeyo Katiebya mbya wabeyo suru kubomu nyagu Nimemana nuna kuramba ngatiba nagenda gukebeda Ngabali shua tutekidu kubanga tuwa kwa sizayo Agati Oye kalobeda unga kuchalo swala kutuwasi Ah Ono ya solo kendo kule lezo muami ni bamuta Amaz maka na mgunu Matu kwa tuti okubeto Kichitikiza na matuki ujogo uleta musajagwe uviru bie mabi Oli mkubamere Kutekidu kubangu ba mabi musajagwe Kwe kasajagwe ba naye wanta mawasima ina kumanyo ba nalientu nudewa Ukusirikiyo Kagati gwe Nzeo Neda sebo nzeo vyo kunso waza neda Obeda uweza otoya gala kola kati Tuka no kuwerange vyo kubiondiso babibe Ya kubalula kati kwe vitu Ngombalula obo mbalula Aliwa ni mpine mikile jiba mkubia jimusi Watina wa mguza anga ujo wa betoke Eh Anasina kata na mgu Kati watu uleli zani Kuhu mkazi ni Umia agamba ulijo mbona abonena kukuliti lichukuli Wani badosi mana usi minti ulijo ndeta Ndiwa nai, haune chitonde chisaja wechibirida kubuzivu
ulino lete chukulia oba tolinamu obo olina gwama njo chijani ingu chitese kumeza mwana ya yu ya umutaka haba na umukuru wali wali mviri zise nyuse ulino bawe chukulia asibi akabina yash una mnago manyumu sajanti atuse kana hako mao alewa yae baba no atuse kana dana atufubutula go manyumu sajyo kufira konga ulalina mwana tekido kuwanga dae nache wagisa mwana tuzo kutuliko ngomina mwana chuchu jabira anilu negumu nyago guliku storage go gamba inzo kuba kunabu acho gamba asobola atina fotunya eee yae bileke gwe mizako wali respect mubabimbu ah ewe wabitiba kubabi manye niyagane kunjiri waje tuyiribyo mwenye na mara tuli yake mali aha kabaka wede mu bugwi kahari ya bietoke etoke ni bali musuza ne migiri na afuna kalalera tejidegeza anti no bali di kubangi toke lilitu use waka katibali no kulia katibaliwe muge jirugu demu wano nechile ikababi baba sigama mwababi ya gali dokuba rakwa ali wabali nga wali no muzimu gububi nga ni wabali namu 10 mu nsauri chimugana kubalu 10 je bali osaga nensi gwe ah akali msajja watu yaja soka ili bicho okulya ensendo sinyangu bwana kundi obango lina wuli ngo sobolo kujja wulu 10 nolya bantu boni bafuna ko okulya gumirao tiasika ye miwogo kuliko buto anaye yisigade yo busigazi miwogo jansubira jinu tijibala mete yajikola bukozi ya kati tafunye mu mtoke bali musuziza no mwogo gwabadde ko kati ha oliludawa oliwa gabaita yuchaliwawe olwai Mwana mwabade okujira kademu mwafunye kagundi kademu mwabade temuli wada akasau kwe gundi kwe tuweza fe akasau ke tuweza fe tetu wakala akasau mwabade mjasti indaga mtu na gundi na akasau na bumeka pupu mtu mtu obulabiru wa amu na gami temuli pesa nani kwa uzawa na temuli mtu ogenda tuweza fe umkazi wali tumulabe nyuma jia badaya nyumi mi wate kudoku wana badali na ungenda kukubagwe gundi kwa tuweza fe amu sukuma mtu ya kukubaka wada zuluza denguru mate bali na kumyamya tali na za bali na kumyamya kali waite banga si uli ya wiki namba sabit ah era side eno bayi yicho kulya kibuze bayi bakawe bibimbi nebigana nebigana wichimune kwatali na mchido atacha asigade kugundi ze yatuoze kati bayi na gula mimvu ni umanya mimvu agijido kati baba bali yao sokoje sokoje umanyi katonda kole ebintu bikwatagala na adungu ne obato ina munsawo ne obato olubuto terunafuna ya adungu abayagala kati ngabayimiriza aluwa kabubu kade kaitaita gwe full package Ya. Kati yembye biliwo bali babiri. Akabubu kali kam na amaso ge gonyindo yoyo chimaindi no mkamanjagala. Ntebye kubache mbade na yagalize de mbaza akisudde wano. Saka akogera binji bambi tugende. Oja tusanga yo endo zane bwe twabukalira wano. Ne guli musiru. Oli musiru bagambi olabye weka. Kwa mono soko muveko. Nenga bichiwa. Kati story china yebyo ngabichali yao. Bali babiri. Akabubu kali kamu okusoka ndita ganyu ah aliaga masiba gena soka takwede bali wamaka kati agwe wamma nagalide gabade manje nisigaza akolimu bayo nagwe gundi unja gazaji atakunja au sindika sindika tuzenda ndabya ate arabye mulala asose yabade mulala kati arabye omugo gubagwa natema gubagwa nalunda arabye abade mulala aronza abadde mulala kati abasacha ngabe kwatamatai ngabada mukwejimba inuka nze kanzije enachiriana chiria cha glue cha misana cheka bananga basajja kati mbulu balaniranze ola bananga baluwani banange gwe baluwanira na abula bwa myansange kimyanso Chichichi noche tujidwa. Bali wano beku bali kanze nsoso kulaba. Bali kanze ndan.
Nibaja bubaduli umadu makusanga abadde wano bayingide mu kikomera ndozo olabe byo kundu salve bayo siku kuwe mbigwe nyakuwa ko alright wantu wantu kuwe ku kuyola ate bachali be kubira nga bachali be kuba mwa okimu bine be yola takuteka walima injja kuteka ali busubi kwa wapu wekubwa bwana nuna sikuwa mukeze mu mugongo singa na wenku isiza maoko tagwe ba mukwano kati twaukane tononya sikunonya tontabalanga ale munda kati na kabubu kale kasika bubu kuka kale kasika bubu kuka kali wanu kukabumbu gwerodi kabumbu gwerodi wekatada maso mia kati oneyasoka yo patiri moyo rubaga nsambya nina mirembe kati kumbe nono jakute omanyo kwa ukanoli nadda kulieri ono nadda kulienu omaze kuchewa iso mnalaze kukalerwe ono nasanga akabubu ke kamweno noli nasanga akabubu ke kamweri akabubu kano kalibichi ono akasanze no jali noli akasanze jali anaye choka mlanye enane chifwa no chireke bwetu anti mnayo gugwi gwe gunyingira ngira mugwe bakuru na bakunzi jja kogwe sagala nzi niwe bakatapira tegezi jja kogwe gana maso ngali kidani anti mnaye gali ga mama nza mwana sifude yo bagali ga mama nzi mbao na gwe nanyo awa yae batabira awa yae batabira kagadi kumbi nuno jali na ya sula gundi ye muta biri asude tabiri ye mu Nega na igulai kwa ine mpisa choko weda kukupu mago togu damu ee ni imba di nukutika mwa wantu wantu nga gumeze kwenye mwana gundi busy choka anange onda kumina vizibu nenga kakati chogambo solo kunja gala ee mbuzi nga nebo wana vizibu chinze gula bambi etika nga netise vizibu nebo yevanga sema teka ya nenga kakati wechibe langa wali waya galo kujira mbani no mua muimbia uchitigira kakati kakati sebo uta wali vizibu Usaliko mabii. Obanga kumukaza akugamba ati unasi unagumira ibizibu byange. No mugamba anti ye. Ngaba kwataka bumbu gwerodi. Agamba kanambu bumbu gireyo. Anoko. Kale kumbe leno. Chali wange na. Olona yali olona yakwasiza. Olina amazote gula. Bishagisa. Agadi. Niveke. Nevis yunga na vingi. Will you afford them? Will you manage? Ayo badutia. Nze ntwasi nga ntwasi debi ntu. Ntwasi. Nani na. Atwasi debi zi uvyo na kunsi kuno kati ya gamba kako ya ikanema. Mweno bamba mluza wai na vizi buchi. Agadi udagi. Nsi jirabe duka. Nsi jirabe duka. Abantu babera nibizibu byabo omuntu batukira okubanga abulabulamu abulabu alabika kati nga aleeta mu mansion vira pozibi ne nawe ekikulu nawe ojja nnyo nane kanso kentagize muko ojja nnyo nani abagamba nti buli mwalo olina kukwana nedda kati tumba walira batondibwa kwanibwa kati ati lwaki twatitwa kwana nga mwatondibwa kwanibwa kati bizibu ki kati oyinza oleeta mu nsonga eno onagumira ebizibu byange byonna naye ng'onobikusanange ekyo nakikuddamu emirundi emeka kigendogenda onakikuddamu emirundi emeka ekyo bwe mba nga wambuzza ne nkugamba nja bigumira I can manage everything osobola n'okulwana n'ekitaliwo onoolwana n'ekitaliwo aliraba ate ekitaliwo mbanwana nakyo sitori ekigwe mwana akibale kiriiwo ate kati omuyaya ali bamutudde mu kattu ogenda genda okwatagane ne mukwano wulira kamugamba ogenda genda okwatagane ne mukwano kyokuba nnyo kubira nga ne mukwano gwe naye alina alina akabubu ke kamu akabubu kali 2-in-1 2-in-1 noza firimu twandigitumye 2-in-1 nze wendi ati bobera ngoli yao yo muyaya ali wansi abayaa usuna adungu omusikulu omulete wano akyogere nga ogenda genda olete mukwano gwo akyogerere wano
okugumira buli kizibu. Olinoka kasani nogenda kugumira buli kimu. Awatali kutaja. Ahadi, kamulira ejo najo. Yasteenze kugumikiriza. Kugumikiriza nze sigenda kujira ngenda kugumikulindira nina. Munangi ngase gundi ayambala. Kulito ulisi chali wange uchimugungambi nti ulunze unze nga ulira ejo niji. Kakati munaye nange nkwagadde. I can feel it. I can feel it outside. I wanna feel it inside. Gonze doze yao, nizala ndilo dinozi wayo. Ya la la. Ahati. Kakomeo, kakomeo, zinjagala nsoke wa loka. Suna, suna, uchali wengi jali yige. Ahati kumba zenu. Kafuru miaka bubu. Kaduweka, bani, ati kakati bwechichiba nanga. Vayo, soko vayo. Nina chenzeja, ona kabubu kaganyo kutala. Kamungaye soko ite chali wajewanu. Viveke wankubye tama mpulira lichanyonyogera atogera neba nange mtu asivayo bisoko viveke byokwe kubatu akwasoko okwe kubatu ekuba kubadda abachali nilinda atoze ongoberera amuleseri wakata amulaba wano ewa moko myeoje kuma kabubu kali tu ini wanu and i kale kanu kali tu ini wanu onalaika ate woli Yama jangu yingira. Obadotia. Ebyo byobuzibwa obutabera na kinigo munda. Aloto si tulalo. Kabademu kagenze kugenda mu. Jangu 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 jangu. Agwe tokwataku. Kwa mungambe nzijempite chali wangalo badde. Gwe mwana sagala kunyingira yingira. Aga yakoro yi. Banange. Ataka dude fuli de. Ori muko yingira na ntu ase. Negwe mwana ntu ase gwe sivazi. Ojavaya toroza tove yeyo. Kati ngadda. Ayagala kujagamba kakimu. Gwida ku. Ndo kuja. Che chitufu chini ntite kali iyo. Kati gede kati oli jasula tene kagenda nori. Si chite gede. Baso kagala wawewe wawela une nyumba inga tajigala hu. Ngadda. Abale aketo olamu kati atala bakavayo munda. Kichi chate gwe ngo gwe bigo. Aye babera ni nyuma ni bwatajigala abashuwa yawe deyo ni wija. Kinda konkuleseri atene nakuleseri no nogene likatate. Wanamba sobala. Wangambe sobala. Ase kya sobala kuminkiriza. Ebizibu si kya bisobala. Nedda biveko. Akati. Sebo wagami ogena kuminkiriza ebizibu byange byonna. Atolo ogena kumndote ebizibu. Basika kasanga. Banange kana kabubu tekali koka kaso kane kamumya nsula nabadda wazenga dungwe banja amaso gega negada kubikukujju amaso gatukiro kubera kubikukujju amaso gatukiro kuba kubikukujju jangu mpitako Bani nga watu wale ndiga yangu uingiromu. Ingira. E, ni wagala u. Hei. Pasaja wana ye mkwane mpola. Buluchono laba unochigira nochigwira nila. Hei. Akabubu kanokale kakaswambulwa. Hei, jendi ba. Hei, jendi mzukuroze. Oje baba de banda zedda wana abakulu nti oja bajaja bagezi mubade ba mulaze dantu wali wajja mtiyo kakati mtiyo abazuhuru jaja jituli jaja omwami ono embera je ndi mwende agamba jaje embera je ndi mutufa nkoyo kubwe emigo nzani gwe basubiza okwoche ebipire bipire obimanye jaja nti ye Jaja. Echa mazima. Mpa musambwa. Mpa jendo. Nkoye mbele mbio mpa mpuli la waliye misambwe jigaba kubugaga. Yagalase. Yagalasele chichikuru. Kirara. Ukaka. Wali wa chirara. Jojo kununa sente. Guzo kusawa sente. Halimukagundi kasubi. Sawa zigo. Kununa sivyo na vizigu na vigundi vigoye. Haula vikulimu. Mwoyagala kuata milioni kumi. Guzo zozo zazi kue. Tanina amuwa de mituwa likumi. Ata. Kaninga amuwa. Kwate. Kakwate.
Wandu ya kama aluso mrundi kwa. Wandu lako kusoke chila ganti muso mkago. Mkwe kute wama. Agano. Nisama mkwele na. Nila njagala tukola kala gani. Za. Bas. Nitaga. Sijia kwe jusa. Kastompa vye nitaga siri jusa niwe chivera chi. Ngenda kukwale la chibuli chimuche wetaga. Alai mwegeri ze nganye ndagaruze mkula. Wale. Kadono ya la wakula ndagaru na kantu. Kale hawa kote mungaro. Teka mnsao, tumusulanga. Teka mnsao, tusulanga. Ah. Oja kubosu debu. Bona mwosu doja kubagwe toyonge lako. Debu otayonge lako lika. Kanuna kukunye la mnsao initali mchituri. Umlala. Umlala dakaje. Asimbia la ini niwebuza. Singa sente yali azirina singa tavanga muka. Simanyi kachalimu. Mbademanyi. Kachalimu akantu kangi. Kali mwesubi kano dala. Jogizo kusababu kaka towa dee wa dee chikumi. Obayo lishobu kaka yonye tomanya. Nizo kuwa ngambu funyo. Ya. Yaja yegumia. Kakati nga tuso kaduvaye yo. Kakati kaduvaye ko. Kaduvaye nga tudeno. Waliwo mama yonu. Mama lai kukuwa ngambu de mchalo. Era chikazi kwenye number one. Agamba cha Katrina Katz. Omumbecha abamumbeja iya nabachala na uli aliwo Katrina omunga nabachala obungereza nabachala Victoria nabachala Catherine nibali bamta Catherine wama nenga mwe bali kulaa mwe nababwikanya kanu kugambe bakaita akalagani Akati omugenya achadde. Wa mgumba wa wana sinyo chani. Yegwa. Mama anzi. Omugenya achadde. Jia achadde abanjiza yu chai. Ya mwe banjiza. Mbubu kujudi. Kwa mga majia kutu. Ati mune. Kama jia. Kwa mga jia. Baito sabula kuhu. Baito sabula vio uza chiro. Ulo uza vila takulaba. Esa wenu. Onona achadde la ika nazara. Obe dokula chi. Ona achadde nazara. Agama singa wali wazala abana singa bebuze ebintu singa doli mukubona abona nyoli awo obude boino wera mu mugenyi ade boli mu boli mno kumuwera mu chaya ade boli mukoliza mu ebintu kusaba ko kusosola nja doli na makuru kubera awo komyo kirawo no berange kitunguru doli na waka wadida bu bizitu yona obyo agenda okoza wa bisude sude tuomu ebintu yona bisude sude sokola bebe sekuri ah Mwana wange yatomera wajja kutaggo lirumbe lwenyini lwakiragu nazaala agala kumalayo olugero lwamwe lulirwe mwana lwemmanya obulungi kyekitufu ebintu mbale mbisodesode naye nga kyekitufu waliwo abakyala bakola ebintu n'obunaganya nobeerawo okugabanga gutobeera kuorganized mbulamuwo olivaako ddimu bale egyokoma okubeera nga toli ha waliwo jaja atadde eno nga asooka afuna ekiwaya akironzi Chintoze kungu vila koo. Soka novayo na chono kebelele yu waki ya kichupuli. Soka novayo. Tana tu kana waka. Bamu wada kananka ni nakula na kaka la gani. Abachara. Ono vota mumbere mu. Ogende ku mumbere ndara mubye mfuna. Ngagwe mwenyini umtuli organized. Ni mkama za chidaba mulie. Abela unyebu za kati unumwe senti. Anasoguluzi organizinga. Obwebiri kubwebiri ubere wanse wobo mutwalo toli nabana etoi nefalana wete anajigirira kunguru toli nama de makuru bwana kuli yakoye kuli na mtufu neta midwa utanaweza wadi dachika sato tu nazara bade chaba langira mukama nakuwate senti ngane mwenyingo mtumanyi kuetegeka tumanyi kuetegeka nobera nga tusana kwefa ko ngo muntu Kole mulungi. Bane mwigo kwefa kubetwa linga tusoma batu gamba sio mtu obera smart. No bwongo mana ne boyetereza ne bubera smart. Era nakubanga nye bikalu kusomero. Ndagenda. Kanine galona gaba sente bwatu bwabera mama mune mtabani wa da kubenga akogera ko nawe. Akufale eri. Kwale eri. Bulijo mtabani wangu abaye ogera nanga nkubira kweche kitali mu na mapesa. Kikombe kirogecha. Ororo nazala, uri chikazi chirogo mu chikazi gwe.
omwana wange tasobola kubulwa mwana gwe kintu gwe golayika okuba nti olina byewakola gwe kirani gwe nono nazaala teyeyisaako manyi waliwo banazaala beeyisaako omwana neyeyisaako n'abeera awo naagira naye ng'ekituufu kiri nti takwagala kati omuyinga ajja kalolex mwana wejonda abatukuba obulolex ne babuuza majja abiri majja asatu majja mukaaga majji mukaaga nze nga ndya kakomando nteeraamu abiri eraamu abiri omuye yamugaa sirina kyenji genda onoonye kyenji alonze omutwalo nayo alikiwa alooza teriyo mandaazi yebaleko nyabe eyo yampayo kukindaazi awo na kindaazi kikyo naye kyenji sirina ireka naawe tonakula okuba obweda asirina kyenji kyekituufu nina gwe mugabidde omutwalo guga gufuse omutwalo mwana mpaayo awo akananaasi ompeereko ne ka biskuiti awo akiri male gagaaya kuba amandaazi ndaba tolina sina kingi edduuka lyange nga bwoliraba kapito mitwalo isatu ate oleeta omutwalo kati nze kyenji magenda mujjawa baamugaanye ne wano tewaliwo kingi sente wali ozironzeeko ne zikufukira obuzibu okulya okola kati aba ali wano kati ndawo olaba kati emirimu gigize ndowooza sente kati otandiso zirawako mu nsawo naawe ye kuma omutwalo gwange omutwalo ogwo olina ogukuuma tolina gujajamya ekisooka ogenda sulako nange olwaleero ekisooka olina okusuna adungu ekabemu ku maloboozi kyonna ekibanga kituuseewo naye kyonna ekirina otuukawo tolina kwesikamu genda oleta omutwalo gwange kasooka genda oleta ekiwaya kyaffe gye kiri sooka naga alindako kumbi gwekozeemu ddabo gwekozeemu fotokopi duplicate manyanga omanyi ddabo feeke fotokopi duplicate byebimu ng'ajja mu lubiri mu mansoni ye ajja mu mansoni kati empalabe alina bbiri bw'obeera n'empale zo bbiri obeera shuwa nti ekintu ekiba tekiri muno kibeera eri ekibadde kiri mu eno gye nyambadde ekyala kirimu ene agenda okujja nga sente zaaweze lindaku gwe owaye oli ludawa gwe maama gundi ono ye mwami ntamu kati ayita mukyala ntamu yeebuuza nze sinalekako bando ya kumbe munda waliyo abadde yakute bando n'avaawo ne bando jangu maama gundi jangu mukazi gwe nakugamba dde olekedde okuba nga olina emize gyokola nga togira leeta omutwalo gwange ne bwe gibaamu kakadde saagala mmanya njagala mutwalo gwange ogwe naleese mu mpale eyo gwoka gwe njagala aba ali awo gwe ssebo obadde odduka wajjakosaba se muzikuwa ate katuyawo bye tugamba toyagala bikola kyekikudusiza kati mpa omutwalo gwaffe nange bali mugunoonya They are looking for your mutwalo nabale kinzirusiza ali nga nva wooli mbale sigamba mbe oba nti leeta kati azireseemu naye age okuddamu okwata mu bannange mukama katonda nze bannange mukazi gwe bannange obubbi okuli nze kati yalowooza omukazi ono obaayenda nti mukwenda kwe alokaina eyamuwadde bando ya sente yaleseemu mutwalo asanzeemu bando kati aye nago n'asooka n'agitya n'agizaayo kati ezo ziba sente muuki yadduka misinde n'asooka jja kati kumbi ategeddwa mukulu insta kikimaama ndi ku bwangu ulira alondeddwa ate anti munaife abalina sente zawanje kati gwani ate olerana ate wabuuza ekya sente munaye weziri just olina kukkiriza byetugamba naye nga yomaaniza bannange sente zimeruka fe tusobola n'okumerusaawo awo v8 ne tugikusuulira okitegeera kyagala kuvuga kwa lufaadi olina kugondera byetukugamba nange sente zo zaagalwa mala gazireeta ate naye kirala olina okunfuula adungu ya buli lunaku buli kiro ne bwoba okoya otya okitegeera ne wali abayaabiri ebyo nga bagamba nze banaayi mba nkubya ebinyonyi ebiina ejjinja limu by'ebinyonyi bya adungu
Bene binyonyi bya seto kubantu ziikanga mazzi. Ne baba dungu ebulawo ne meruka. Inzo okubanga olumaze bulungi okuteeka emundu mu target. N'okutunula ku target ng'ebuzeeyo. Kati awo eba dungu muji. Mama muje. Akati. Munafe yono jatulinda tuli bulungi wadde. Yono nazale yakyadde. Sirina bulungi bwendi. Nenda ku. Nali wayo. Nali eri mu kiyungu kuteeka teeka byakulya. Nali okanga n'agenda. Ngoesa musasi wangule. Musasi wangule kutya mama. Ulira. Nga nzija wano sirina sanyu n'akatono. Omukazi akeera ku makya. Nga sosola nja. Ulira okutema ebigambo ku mama ku mukyala. Kulamvu. Wemyusa. Talina kirala kyonna. Nensaba akakyayi ama omukazi ajja kutiriira. Nensaba akakyayi ng'omukazi ali mu kusegula njala. Mwana wange ye onoozaala ddi ku mwana. Kale ebyo nanga bikyali awo nze njagala kubuusabuusa ku bazzukulu. Ye omukazi nyinza okugubira omusaasi wangule naye ate. Maama. Buli lwe njogera ku kyomwana. Lwe njogera ku kyomwana onyiiga n'osituka n'otambula n'ogenda. Simanyi oba mwana gwe gw'atagira obuto. Maama tabitegedde tuddako mu malaalo. Okuddako mu malaalo. Mu malaalo ye wali ekibambulira munaffe yadduka n'alowooza adduse nnyo. Agenda okudda engulu. Afunyemu engeri y'ekiruuta awo ng'alabanga. Ayayayayayayaya. Buli wenne bakanga. Oyinza n'okunoonya n'okumira empeke ezireeta otulo. Anti nga buli w'ozukuka gabeera awo amazika amabanda amanyaanya. Yasooka n'ago. Toleka bujulizi. Anzije. Toleka bujulizi. Musamba n'okuleka gunaakola gunaaba muleesi. Musamba gunaaba muleesi. Kati munaffe yuuno eno. Mukyala we. Mukyala ntamu. Aha. Wasuzeewa gwe ssebo. Kumbe yasuze eri mu malaalo. Nina. Abadde akyakalakala nyo wali wasuzeewa. Nasuze enkola. Nina kunda bi bannange. Bannange tulina ssente nnyingi wezi. Nakugamba ogenda kuwona kadde. Genda kwambala ku buteteeyi obwa lwawunda. Obuteteeyi obwa lwawunda. Obuteteeyi bwa lwawunda naawe ogenda kubwambalako. Kuwona obwamavuunya. Azuukusenga alina ssente. Kintu kyaterereda mukyala. Chatelede leka na wendo soko leka soko nsokere msari uni leka kwata zino leka na kwata kubade cho mruro kukuli gwe na we jaku leka gwe kati nchile kazi wakala sede kusiku no vandanga I love you nyo jango kubene kukakumja vandanga ye mchibi mire origino ne muzi arweza sinemo kubambisi la vidi evi kadempa kakati Niyo baba labi ba filmu mugenda kusima kodi. Nga mbele kao mtu tekele kukusibu surprise pate mugambe ni datuagala kusima mzanyu wa filmu gundi. Tumulabi mfilmu ezisoba soba mchikumi. Tuagala musima. Ni musima. Ni mba musabula mugulira yo. Seguanga yenkoki. Mwebe mazo kula ganti. Aba labi musima. Mumpe kukomete zisima. Aba agenda. Mamu wade kumugabo kwa atali kagabu. Ono mkwate tumunune. Ine misambu ajigaba jigabulula. Katugobolo uzaba njira abe la mchibuga uka. Ono yuno. Kati ya soka najia. Mwana gwendi yeyo. Nazalao yajia. Wama wamane wovu zeto chajia kati mchibina. Yajia muna ange goloza ne. Goloza ne mirembe. Anyume zako mkazi mune. Mbade nchawa gamba wali. So mchari wali awana wabakazi. Era abasajja abakyali single and searching mugendeko mukyala eyo wali ebikazi birungi birayika bulungi birina empisa omuleeta n'omuteekeeka n'atokosa ettuuki ne wayitawo omwezi gumu n'ojja n'otukaabira ekinayogala zimpuumira olumu kubanga kyo kimpa omukisa okwasama byenjagala Bali abakyayi nabo bamanyi okuŋŋaana ne bagamba agambe emmoto gya byogera. Naye nga nabagamba ssebo abaagala okulaba sinema za King Vijay ziri ate ziggweerawo ziri enzungu obukole yatwala tugende tugenda n'onoonya ku channel eyitibwa Busanso Nation. Oba n'ogenda n'onoonya ku mukutu oguyitibwa www.busansonation.com.
tukulese ewa ewa oina frago bila blogo ewe wapya ochali kubiri vamo bili ebigira agire bitategerikika tukulese wano atenga natungolina awenti bakuletera akasambu angake molabi oyagala ngakali nabyo najango mpiteko pitako kubanga winchokerira mpulira nelisanyalaza oluja lugula talukuteko mpulira nelisanyalaza ramsemada oyingira munda mugu negolese weru na amasuka mama yachadde abamuletire ebintu byo bibyo mama byogenda nabyo wajja nabyo ebyenkugulide ne transport uno kuba kati ngenda bela busy gwe nagambye konti ngenda ongoba mama ate kati sina jendaga mama uba dutu mtu wachala achaluka ne kugamba konti akasayaka akachaluka katusi ane mama mtu nakuteka muna bana yange no nkuzala oyo nka mabere gano akasanga kachali na matutu choka kati mama banange ngenda nakwebaka sevayo banange oyo go baita nazara uzimbe nyuma nje kaka madala mawamvu ngoluza mutali gawalampa oho agawalampi naye kakati omwana angobye bituse kanjikirize kanjikirize omwana angobye kangende angende mama ngakwata mwe bibye yenyudde kahati nabali enu mukono kubucha ali kubucha kumbe umami azze eha manye mnaye mbadde nsoka ninkulamu anu dendi okenteme kakati yamugamba mama yala bikayagenze nesimanya oba mu bulungi munange eyo ngatusoka tuvayo ngatusoka tuvayo tudde eno abali eno yavayo nga tibisi birungi nga n'okusiibula omwana tamusiibudde genda okwetegereza ekyama ewaka nyina kundabi omwana wange omaze n'ogira bannange jangu mwanange bannange ndaba kuki anti munnange nga yeffe tumaze ntukyala mama tumaze ne tukyala ara ebintu bizi bizibu oba baga bajubu batoyombye gye otera okudda mama yayanirizaako oli mama nesi bannazaala bonna nti babi bannange waliwo bannazaala nga si babi naye mwana wange okujja koze nsiimye sooka mukazi mugumba naye omukazi mugumba tazaala kati lwaki tofuna omukazi uyo ateekeddwa okuba nga yatulumya n'obwavu nze singa sinyambalako kadde buli wiiki nga nyambala kadde nga tebakyaziita na kadde nga baziita mpya owaye mbalinda obatulindeko naawe katondo kati kumba ono kyakusasaze wasoka awulirize nazala biki byagamba omwami biki byamugamba mpa wabwirire omukazi ojja kufunayo omulala ne bwofunayo eyebbali n'ogira n'ozaalira eyo onobwate ogwoyagala nga tagira ne kati nze mbuuza obakinteki omanyi tulabe nga bwe tuyigamu nze nsobola omulumba nemutematema ate nina ejambya yange mwewaka ye lwaki tugira amugambye omukazi ye nange nandibadde nange nakowadde omukazi atazala naye nkoli ki yamugamba gwe bindikire mama yakeera wa muganga yakeera wa muganga emyaka 10 bweddu mwana wange tebamuwadde badde nkyababuuza ekibuuzo singa obeera nebbaawo nga tazaala nga temuzaala kibuuzo nkibuuze basajja nkibuuze bakazi kankibuuze abasajja singa obeera n'omukyala nga tazaala naye ng'omwagala ng'abeewo bakandaaliridde nga bakulemeseza nessanyu nga bo bakubanja muzzukulu okola otya osobola okugenda n'obeera nti ate omwana omuyiri b'ebbali era gwe omukyala osobola okukkiriza omwami onagenda n'ayiriba omwana ebbali oba
Nenda. Totunula. Munewera ku comment. Tuleme vaao ngade tunyumizamu. Kubanja galanku tuseke kitundu ekyo kubiringa ntegede answers. Mama nga mugamba we sirikire. Bajaja wale kabaga nokwambala enkofira mu gundi zawe bamugisizamu. Ni umuntu asolving ebizibu bya banne bwati. Eh. Ne bano bakaba. Ni bano bakaba. By the way, nzi nali simanyi nti no emisambu ajikaba. Nina lawa ku musambu asibi musambu ajigena ni mtoyi. Na lawa ku musambu anga kusaba tipi. Jagano okutusule mu. Okuva ya twajja sebo mwatu gamba tumuleta makeme pe ani ogola abo sebo tasuna dongo. Wad. Okakasa. Kanji ye chidako. Kaningenda ku ye chidako. Bano ebali no muasente. Emisambu mingi nye jili yonga jino nyawe jibera tejira bawo. Karigwe uroge nangu uzgendo zunzo wavu nonya sente. Nga wagu kusimbula. Banya no vuta kukua daire kiti ugusangeyo. Tugende tu yeye chidako. Ugambe tasuna. Wezi likiri nga badja. Ayo wano senka gale ebasi. Kumba arumbi dua. Chibubu ya chile kere chisengeye sulida muntevi. Kani ni wevuza. Katinga basi ukabadja. Aliyo wano yebasi. Gwesebo. Ama njigo noge yebasi zano mfacho gako zesa. Anange. Numbi duati. Na ya waliamele mwagalachi. Baliamele sima njiche mwagala. Wajobu ya na unonya senti tuwazi kuwa. Kati ate. Nelie tuwagala toyagala vikola. Hey. Baso kane bamuwaka akamyansuka mulira kamyansuka mutwe mulira kamyansuka na acharaba bamumyansu de kati tazaraba bamgambi olai kote katika gena kunonya yo batusinga kunyirira kati amasa gagaga ino banonya katsoke tugazibe yeah. Roza chakinga tachakinga wadi. Tigira batage. Yakola akalagane. Yakola akalagane n'abagama ne wekiri bacho bachi. Nja kitukiriza. Kakati mbera iyi ringi mu bijide. Bane nja tulabye waje bigenda okugwera. Akati munange. Eyo nga tusoka luvayo. Munafe ekyamazima kiri ndi. Amaso gazi bide dala. Yakola akalagane nga ayagala kakati ebitooke takyabiraba. Mitoketa chavira baba na imusasire. Muliruda waye. Beba mumpuli da muje bambi nyambi. Wesi chalaba. Katunda atuteka kwa seo ulichimwe. Eda haha mbade manji msanzi muntu. Ani alia wanyambi banange. Mukama uliomchi atuteka bulichi atuteka kumwiri guafia. Chitu wanga chino mugaso. Ngachino mugaso. Halimunafe. Yano nyezo mwana na abula. Yasaze ukwe yunga kudini. Wabula baba bamugone mu service. Be okuza masino nga waliyo munafu avayo. Bade bamanyi ngo mulamu. Omukulu ono ntamu. Ntamu abadde mulamu nnyo nga agira. Naye kati bannange. Ninaje nagende eyo nga nnoonya embeera. Nagende embeera yine gize badage. Kati wandibadde okakana. Kati ate. Eyakalukuka yasinga okuba n'essuubi n'okukkiriza. Yagamba bali beyegaseko olwali nti tusaba musabira ono mulowooza. Anange nsabirwe kale. Bani babali awo nga mpulira mu eddoboozi lya nakanaaji. Tuulaawo. Tuulaawo. Anange munkwateko. Munkwateko situla mu kamyu. Tuula gwe. Twagala kuvumula maaso ate oli ku kamyu. Ng'atuula basooke bamusabire. Balabyo b'embeera enaagira. Anti liita ono tukwateko tulabe munnange. Kwanika bw'oti. N'emikono takyamanyi we gibeera nga giwanise kati tamanyi oba gyegyo we giwanise weewo. Mukama Katonda walayira n'otugamba wawandika mu bitabo byo byonna byonna efalasiya byonna n'otugamba nti no aligira alisaba aliweebwa n'otugamba Yesu Kristo ye yawonyanga abazibe ne batunula abafu ne bazuukira naffe n'otukwasa amaanyi n'obuyinza nga mwoyo omutukuvu ali muffe tukusaba omutuyambe omutugambira atulinnyeko munafu ono atuzibulira amaaso.
Kono kuba kukiriza. Kuba wali wo kukiriza ekintu kyotandika ngulino. Hey! Babade basabira musajja, bagendo kugira we bati. Nga Kakati missing ekitundu ekyokubiri ono ywa only risk. Bubato na subscribe nga kichayinza okuyitako. Ladies and gentlemen abankomire. Tudingane mu kyokubiri we kiri bakifulumye. Kuba kyo kiri mukubo kijja. Mwiraba.